Mbaniriza kunyomwena abatulaba n'abatugoberera mwebali nnyo mwebali eddala okubanga mutwegattako ebbanga lyonna. Tumaze okubanga tuyingirawo n'ebyemizannyo nga bulijjo ku gye tuyita Soccer Box Endiba. Mwebali nnyo mwebali eddala okubanga mukikwasaganyiza ddala bulungi. Mugende maaso n'okusubscribinga buli kimu kyonna mujja kifunaga mukyetaaga ekikwatagana n'ebyemizannyo naddala omuzannyo gw'omupiira. Nze Tamale Faizo muzukuwa Mugemagaba ezikuba Radio Sapienza saawa mukaaga mpaka saawa musanvu. Aba nonya kati yeye musanga kitegeere kibuga de kifuluma tulina kibeera mu mulo siri nzeka ndine banywanyi Bogere Moses biwerowe ne muganda ange Padre Serumaga kababuzeko tusobola kwanga tutandikirawo mba niriza nnyo mwebali nnyo okutulaba mwebali gobeera Soccer Box Endiba mwongere okubeeranga mugisharinga mwongere okubanga musubscribinga mu commenting otwa feedback. Tujaniriza nnyo tuba tugenda kutambulira mu bintu bingi nnyo wiiki ebeera mpanvu nnyo kati ali omupiira okutuuka nga December nga gwako wagenda gwawo okusiikira ddala n'olw'ensonga eyo egiba gisambiddwa egiba gijja ginajja the Soccer Box tubeerawo okuba nga tutambuza ensonga zonna mbaniriza nnyo. Biakawero mu weekend nange mbibazaako mwena abatugoberera era abatulaba ku Soccer Box Endiba nze Padre Serumaga bingi nnyo byabadde mu weekend bitugenda okubeera nga tuyitamu era nkakasa wetunaviira wano bingi bimujja okubeera nga mutegedde mbagaliza otugoberera n'okubeera nga mweyongera otweyungako tusobole okubeera nga embeera tugitambuza. Kale bwetu tugenda kuanga tutambula gwe just bila kuobezi songa zona tugenda zikwasaganya bulungi banafe ku mukagano we weekend twaina ali kickoff mpira gwa soka wa timu ya Manchester United yajja na wangu mpira gwe convincingly bulungi 3-0 nga kuba Southampton kitufu yaite wira wasambi watu kisiranga bali 10 ne Manu ekitufu kirinti ya wangu mpira 3-0 njara kubuza mwoze ntandikire uwo kishwa iti timu ya Manchester United kati etelede keta adiso kuwa Southampton kuwa Southampton ya mkuba satu na yenga mugo mpira afuna shots kutaje tikumi ya wako sako satu ezanywa tusubi yeti kati batelede tetelede na yi nzo kubile ntandikwa yu kutelede wini yeo wanga twabala Southampton twabala Crystal Palace twabala game ya 20 Europa League twabala Burnley mu League Cup twabala ne Spurs kati kupipo la wangi mipiri jiri wine bonti mani yu isoku wila angi juangu kati loza nyusi ngaba jita mwati palusi nze mgemi yu na ngaba nchia loza nze chijaba nyo confidence ya mani mipiri jina jia kwa tugenda o November December ekona ya December na dalive ila zivu nyonti winter wata andisi umuzabuta wanya nyo nisiza wazo ngwezo atimba mu fixtures nyingi nyo mkati katuolawa nti mubanga ya nakunga mubanga ya nakunga makumi ya habili murumu maniza okusanga mu games nga munaana ejempya giba mingi nnyo ate ngogwe 10 n'ogwe 10 n'ogumu mulimu ku international break ezo weeks bbiri bbiri n'olw'ensonga eyo bw'obanga wakava mu international break n'ojja n'owangula omupiira ngoinako ennaku nga ssatu okugendamu okusanga mu mupiira omulala ate ogende mugwa wiiki ere yangu olikoyo Crystal Palace ndowooza nti wini yadde ya mugaso kusooka eddakiika 15 ezisooka Maniu yadde talina kontrol yadde mupiira ogwo kati era olaba nti onana before saving a penalty era adde amaze okubanga kubamu 7 endala kati tizine tiimu entono oluusi kyezeerabira nti bw'ofuna opportunity engeyo ng'okuzanya tiimu engikozese nti singa omukisa gujja nga egwaze neegaana then omukisa okusinga obunene gujja ku tiimu eri ennene so game gyeyeyongedde twalowooza nti nno kubanga ye game gyolowooza nti yabadde osobola kubanga ogisa ebintu bingi nnyo for example nga tukyagamba nti ugate mu squad mwali tugamba Kasemira abiri nga bamba basinga obungi coach bona ti yabatansiza mupiira asogena ne double pivot ya Kobe ne Eriksen ne Fernandez nga atudde mu maaso oluvannyuma n'abaleeta mu bungi ate nga finishment Christian Eriksen simulo nyo defensive ate nga n'omukusaleta mukozesa ate nga nti bw'oba onoonya okwongera ko komu attack there's no options manu zeyina nga tizamisiza bulungi nyo Eriksen yoyo so Southampton yagenze mu game oyo nga teyina wadde point mipiira esatu mirambiri ya ekyabika nga tiimu tenda kiza ti Premier League ekyabika ekyeyisa mu mbeera nga tiimu kyali mu championship so bolowooza nnyo nti coach Erik ten Hag yadde ayina opportunity ku game gyolowooza nti nyangu kubanga agesa ebintu bingi nnyo era ebintu abizudde for example ekya Rashford ngegirabiseemu nti ku lunaku era asooka nga afuna brace mu game eyo n'amaana nateeba olabira nti winene yali ya mugaso nnyo okujjako
Chinabye mu kwere twachogera koko wano nti defensive positioning nawe ne defensive awareness ya Diego Dalo bisha alivia bisha question mark nene nyo ndiyo mko asamba yakoze improvement ku game ya mu areas nyingi nyo. For example, going forward agata ko bunji nyo asonja naja cross asoku mpira ku goal asoku anga kola assist na ye bulimani we considering a goal mu conversation lwachi yanywe de ileri nya Diego Dalo livayo ali ebisa lisingu bonyi tuina okulya moze nti before ngatuna bakoita bamu obwoshitegeera omugaso gwo ki ogusoka ku kisaawe primary role ozibira kitori kyeto kyetutandikirako kiba kitegeza nti buba tukoze bulungi defensively mu role iyo ibyatu inacho tugamba kajolaba yakosiza penalty kana kalezi kabataka kasuga wala awon kwa bubu kali kanti bagenda kuba batambu nyo bamujya mwezi kandi kambuze ibuzo ya debingi nyo era finally nakosiza penalty ne sochera bila kubanga ezimu kwezi goza amandi za sozo kubera nyo venyo igo number 7 ndi mugo yinyi yabademu ngakwatagane ka semiro kwasinga mugo ya TV Alejandro Garnacho so every single bonji byabadde tick mani ya tick in the boxes nyingi mu game weyo ebichalu miramu ga tubiro ko deyo ko no oloza nyo nti coach ya soku ilanga akola ko ndimina mu game weddako okay Paliman ndi uwo Manchester United okusenjanga bwagira byo biliwa byetaga okutereza mu match eddako ira baterende tibana bakutereza ekyo nchikumiriza ddala Mani utende bakutereera erwaki kiringa bonus bwana kuwo kulwana no musajja ne nga bamusibye mikono no mukuwa nogera nga we wa no gamba che mukoze ne nga boba dokuba musibye mikono kachoga masafa Southampton yabadde musibye mikono ku maani tena bakuta kukola bulungi eno season kubanga bwe walira ku timu yakateba gole mu season oloza nyo ntino obato ina nsonga lwachi oba we wana na ye Manu ki yasobodde okulwanyisa nti yalwanyisiza embeera ebaddewo babadde ne ebigambo wabweru w'ekisaawe ne kukisaawe kwennyini nti ku kisaawe twagenda mu break Liverpool ekubye bubi nnyo kituufu ate nga luna abasambi abatakoze bulungi then tugenze ku mipiira gy'amawanga omu ku badifenda obolowooza nti kwogenda okusibira Delit akoze bubi ku Budaaki kubanga ne game gye basemba y'okusamba omutendesi yamujjamu n'agamba ku lw'obulungi bwe kamujeyo kitageza inabe ya mutasa kati bubanga oze mu game nge ya Southampton ngo ine bizibu nge ebyo omutendesi bamwogerera Ronaldo awanda muliro abagusamba ko ku Man U bawanda muliro roza nti pressure yabadde ya Man na yeye basobodde okubeera nga bajejjako ne bakomawo ne baperforminga bulungi neze kulwange ndoza nti omutendesi kyayina okukyusa ayina okwegamba ngachi yakoze ku mpira gwa Southampton ayina okubeera nga amanya nti si kyateeka nti buli musambi ayina okubeera kisaawe nga bwe yakoze Eriksen ebiseera ebisinga abadde alekebwa katebe ku mipiira egisoose esatu guno gwadde gwakuna ng'ebyo ku abo abasambi abasinga okubeera nga bayambako nnyo mu creatinga emikisa egivaamu goolo so ndowooza nti decision eyo gye yakoze nagamba bwebaye gwe Kasemiro kenkuleke katebe obaye gwani soko de bali nsobola okubeera nga ntekako abasambi abasobola omuwangulira omupiira ndowooza nti yakifunye bulungi era ndowooza nti n'emipiira egiddako gyagenda okubeera nga addamu okusamba nga Moze bw'akyogeddeko ayina okubeera nga alowooza nnyo ku mbeera y'okurotatinga ttiimu eyo kubanga buli wobeera ku kikwate owunzika okifiiriddemu naye sometimes ale tugamba nti omutendesi n'omulungi naddala nga abadde ku ttiimu weetaaga ofuna winning team yes winning team ebeerawo ttiimu ekuwangulira naye ate waliwo winning team yemubeeramu ate abatasamba bulungi ngaate olinawo option tugamba obudde buno Ten Hag tanaba kufuna winning team ebbanga lya mazima tanaba gifuna kubanga ne kutegeza kyaginoni olabye nga yakozeemu coach engineers kitegeza nti tanaba kubeera nga agifuna then ekirala ndowooza Southampton libami tebana bakubeera nga bafuna bulungi campaign eno kuba mu byafaayo by the way bafuuse ne ttiimu yasoose mu byafaayo bya Premier League okuba emipiira enegigulawo mu sizoni zinyeeza enjawulo kubanga bakubwako ko emipiira enegigulawo mu sizoni ya 9-8-9 mali mu yawangu ya treble abajjukira mu biseera ebyo ndowooza balina basambi nga ba James Beattie simanyi oba kyamujjukira nko mbuka bali abettabu ennyo James Beattie so eyo sizoni emipiira ena bagibakuba then mu sizoni ya 2012 in fact ate mu eyo sizoni mani mu kwezo timu ezabakuba mweje emipiira ena ate yabakuba goals ezwera ndowooza ali goals enganya neno mani mu yasemba okuwangulira Premier League ya 2012-2013 era emipiira ena ejagulawo sizoni bakubwa kati neno sizoni gye tulimu era bakubiddwa emipiira ena ejigulawo kitegeeza gwe mulu ye timu yasoose mbi afya bya Premier League
okubira ange kuwa game zinyezi gula mu season zisatu ezenjawo. True, true. So oloza mu continue campaign tena bakubira nungi omutendesi wa Southampton ayino kubira nga chusam asamba mpira munyuma okulaba neke guwangu ate bibya zayo banle campaign yewedde. Then doza neki labambi chebafunye mu kyana kunti omuku basambi ababa kwaliro bulungi mu championship nga bajja Adam Armstrong yabakubira ndoza goals nga abiri munya tabu ne tena bakubira nga afuna mutindo gwe mulungi ate ni bavivwako ne chi Adam nagira mutimya Torino mugwanga lya Italy kati then ono mwana Cameroon acha tena bakubira nga tena bakubira nga kulemererwa ne tugambe ko yo penalty banange gwabade mulungi mutindo mulungi gwa onana obo mukubi yabade omubi no. Nakutwa ga tubere clear omukubi yabade mubi omukubi yabu obe yakute mulungi omukubi yakuye mulungi nezo zezimu kwezo moments zizogama anti olumu nawe goalkeeper inok standing ano gamba deal water as a club kati ya onana yabade Lakwa nze fazizo na ipade na watu lava kusoka boxing zikiriza nti pena utewejia nze chini njira mtu nti akuwa bani mikisa minju kusinga gendo kusevi so kipa wakola imbele ni kujamu mpilo nze mbamu wakriti yama pena utete saving kwa wani wakuteka omu kumi ni waga saving amu sangu na guwa ndro nana ni ubo kuteko turn ubo skuwa linzi kati unana tugamedi na iya tedede unana nze chidamu unana go kipa mungu tana wakuteka just Gula juu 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 noji wa kanya tena ba kutiria tena ba kutiria. Omusajja jo yes ya omusajja jo kumopira kubasa mikulo mukaga kama tu goge diko tia tewa. Oje gidi akuma clean sheet. Mugo mupira na kuatamu ne penalty. Kati goga ba tena ba kutiria. Tena ba. Oyagala kutiria kusinga kwa ujia. Aitu wagala game ini game out. Siku wa tayo penalty moja ni miale esa tuwejiji ya. Na viranda. Tu gani tia tere na yupo bizi. Nera. Namba zile ganti mipira na aida clean sheet. Baina wicho chifu neba mutebe mugulu chitegezera cha nyuesa then natural land was a moze ni faizonga maliriza kumupiro obwo Ten Hag ino kongera okubiranga ayingira mwembera yokubiranga achusa abasambi kigambo musambi nabiranga asubulu kwestra no gamba anti mulimo mukono gwo mutendesi nyizo kuwe chokula bila konga echa Havertz kwasen abasinga bali baloza anti asina bagenda kulu mutebi ne yengo mutendesi amanchi kya soro kujja musambiyo kati waliwo nga golo ya ganacho tenajja in fact waliwo maliyo mpira goba misinze zexi yafunye ko open chance mpira ligumole mu kuteka mukatimba so ndoza anti bayino kuberanga ne half a chance osoro jiko eso kuberanga ofuna goals ndoza bibira muweza nyogo mu bibera mu ne bibira kubango limu kusambofuna oteba wanga obango olwanira okubera bife bine bisoka nga Ten Hag watu gamba oyino okutwala emikisa gyo nobirango ogikozesa twagitutene tuwangula 3-0 wajjo kugamba kati bono kati tugamba ki nga nape tukuba omuka kati bwanda one chance de bagole okuno no kufuna akabone so erimu kwe ndozo kutusa kuba sambi okumekinga kuba sambi ni tulabu sambi nga tugamba Ten Hag ubaga nacho Rashford ndio na msitu de pade eke kintu sicho sobola kuzimbira munako rumu oba musebiyemu sicha buli mutende sicha buli mutende sindi atachi ndio msambi atu afuno mtikoti afuno yes cheta agisa de mucho sana mufora goli ya world class player cheta ga ko coach ngabo ya ba Pep Guardiola ngaba sinibe ngai bali ba Ferguson ya wakati mu generation ene yo kweba nje nyu mpira guchuka formation za nje wo chimuchi chusi mu technology ya chuka nche ne goro sicha ngunyira coach abona ngandi msambi X mukuteko ni mochu sana mteka kule vendala abadi za bino kwete yama ne mwa ni olo yo game ya yabaye ambako ku okomya omurala madeni ne pressure ibadde ukukana muko obole yochinzo baye ambako kubiranga chibaye ambako mpira omanye mpira mitonto nejo obogi wangu de olabo bunafu bo webuli ne wo weyongedde kumani nabi timu ya mali yongedde mu attack simanyo wa mwachi egendereza mu ngeri jibalumbamu ya tupati be goals nyingi nebo bola baba atusewo nyo nabadde mbala mani ndoza yabadde mu yabadde milioni ejiri 50 omusobyo jibagezeza ko kulumba ku timu Southampton ngatu twade tuba bade bachadde okuchana beyongede muko mwataka ne ekyo kibade kijja kibawo kyekiri kyembadde njogera konti bayino kwezise mikisa jibafuna kisawo kubanga ne kezibe game zili ezasoka kebe game ya fora mujiba wangule mu zero ila bayine mikisa mingi nezo game zibade zijja zidda kwa bade moment so gama anti Manu yali singa emixage wa kwanze mupira sagala bya singa nengo gamba ndi singe bade ekwesiza bulungi emikisa jayo wesango mpya tegwali weddinga bweguli okay. Bakwasi byagala nenga ndoza anti ekyo bade bajja bakigeza ko kikola
ndoza nzokunga katono nnyo emikisa jyo gibamu naye saga emikisa gya kuzindukiriza njala omukisa ogujyanga muzimbe timu egenda okutebwekiriza nti omusajja abadde atukonkona naye kubanga atutebwe buli timu enasamba mupiira ogwo mwekimwagala wakati okulaba ku Eden Hag kati olaba timu nga Manchester City obukakamu obwo n'okugumiikiriza kubabeera nabo nga baluka ennumba zaabwe ekyamazi bagole egenda okunywanga naawe atagiwa kati kambajukize ku katono nnyo oyogedde ku ekyo ekintu abajukira obulungi mu kiseera timu ya Chelsea we yagira ku Jose Felix Mourinho nga samu mpira gutakiriza okitegedde natuko bagama anti oba anti anti akastampangula mu buddo bwa Arsenal yisinga okusamba mpira ngera uyo mwaga kali singa basambanga Arsenal so twesigame nnyo ku nsamba twesigame nnyo ku buwanguzi ekyo buwanguzi kwanza izi buli ndoza tutuluye ubuwanguzi first then nsamba njo rubanyo Wakizo mpira wadda agala byombi timu sambi bulungi wangulo mpira na yego joko necho ne mixa jonge bade bali creating kyenabye mu kechirala kuba kyaganda be Ten Hag akubanga timu ya biketi anga Holland yakomiyo because yazimo kuyanga training na dalanga zeki zibali amtadao wakati zeki zozibwa kya lebe nagi nakuyanga abikola era ne game sambi bulungi by the way so kuyira link up play anyweza na agaba uzibwanga kya ina 27 touch mu box nti ulumuntu wetaga manya gukutaje boxing singana yangira kwanga lichusamu ko ndoza nyo cha sokubanga afuna ku goal zinzo kutaba nyingi nyo naye ulabanga kichi kya misinga kati ku game ye by the way ukongereza ku cha moze echo byabadde ku timu ye gwange ya Budachi mu break wabadde oku embiranga babuza omutenesi wa Ronald Koeman gabamugamba lwachi zexc yatandise chyoto kubanga guli mpira Budachi gwe bakuba bozinia yatandika na teba nokuteba naye ateno game ya Simba yonga basambi kuangalia Germany ya mole kakateba kati waliwo mvubuka omutebi wa Ajax bamuita Brombe mudugo Brian Brombe by the mvubuko na magara nyo Premier League na belango na moleka ku bench so waliwo nyo kuba igani empower ne kati okujye cha moze cha badala ganti omutendesi che yalaga ya gama anti oliali aggressive nyo mu box kugamba sawa yinobo musubi okuyanga va mu golo kusinga ku zexi yesonge mukuze ya wako bilanga ya mulika katebi so kongereza cha moze ayino kongero akugira mu kubira wiki bile zembi yeyo ndoza ando usezanti ye mutebi asinga kutema babaka monsi yani ndo bitone gaya kona babaka ba tomeda azinyukiza oba Drogba ne baloteri mukusindikirizo okwo ye kuko nakuba kubaza ke mirembe brobe yatema babaka bajja Nega kale opira kwa tibia Manchester United bwetwagula ba ogwasambwa ku weekend yali ali kickoff neja nesoro kwanga ya gwangula bulungi ego zali 3-0 abajikira bulungi mwebali nyo mugende masano ku subscribinga ku chetuita the soccer box endiba ebintu ebyo biwandike mbyo bi soccer box endiba yesho yokka yoyino kugoberera mu Uganda wano ne mu East Africa ne mu Sionna so bera kubulika sera uliye kijja gera masano kwanga tokiraba.